Enjogera ya kaunawo etukira bulungi kuba mukubana bya ufuzi abali ku ruddo olwabula government mu gwanga n'okusingira ddala Dr. Kizza Besigye ne Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine president w'ekibiina ky'NUP olw'ebikolobero ebizze bakolebwako n'abatwala ebyokwerinda mu gwanga okwagala okubajjambula mbu ensi eno Dr. Kizza Besigye okuvira ddala emabega abadde amanyiddwa nnyo nga munnabya bufuzi abadde agenda sikagananga ne poliisi naddala mu kitundu gy'abaalazi mu kiseera kino Robert Kyagulanyi Ssentamu ssenkaggalo w'ekibiina kye National Unity Platform NUP ab'ebyokwerinda gwe bateddeko eriiso ejjoji nga mu bitundu ebisinga gy'abaalazi wabeera okusikagana omuguwa wakati w'ab'ebyokwerinda n'abawagizi be ekiviiramu okkuba omukka ogubalagala n'abantu babulijjo okukosebwa Bobi Wine embeera atandika okumwonoonekera oluvannyuma olw'okulangira mu butongole nga bayingidde ebyobufuzi bwe yeesimba okuvuganya ku kifo ky'omubaka wa paalamenti wa Kyaddondo East era ng'okuva olwo yatandika okwogera ebigambo ebikonjera gavumenti eriko mu bimu ku bifo gy'atayinza kwerabira oluvannyuma olw'okusimatuka okuttibwa ye Arua mu magwa 2018 yali agenze okunoonya akalulu ka Kathiano Wadiri kyokka dereeva we Yasin Kawuma n'akubibwa amasasi agaamutirawo wabula ye Kyagulanyi n'asimatuka mu kwogera kwa Bobi Wine agenze agamba nti essasi eryakubibwa dereeva we Yasin Kawuma lyamwongera bwongezi maanyi okwongera okukuba omutima n'okusaba na Uganda okumwegattako ku lw'enkyukakyuka akalulu ak'omwaka 2021 Kyagulanyi akyakawanda olulusu ng'agamba tikafumbekeramu ebikolobero bingi ebyali byagala okusanyawo obulamu bwe okunoonya akalulu kano Kyagulanyi ebitundu eby'enjawulo gye yalaga tayinza kwerabira ebyali mu disitulikiti ye Ruhuka mu Busoga ne Kayunga essasi bwe lyamuyita kumpi ku mutwe okwagala okusanyawo obulamu bwe era nga wano yanenya nnyo akakiiko akatwala ensonga z'ebyokulonda mu ggwanga kagamba nti ssentebe waako Simon Mugyenyi byabakama amiriddwa okubaako kyakola okusobola okulaba nga bali ku ludda olwabula gavumenti mu ggwanga banoonya bulungi akalulu akakiiko k'ebyokulonda tetumanyi lwaki kasi tumanyi lwaki mwami byabakama asirise nga bino ebikolobero byonna byonna bikolebwa kumpi mwezi mulamba mwami byabakama n'akakiiko k'ebyokulonda ffe nga bannayuganda twagala muveeyo tangaze ensi kuba ddala mmwe muli mu mitambo gy'okulonda mu kiseera kino ekyabaddewo olunaku olw'eggulo mu bitundu by'ebulindo mu disitulikiti y'Wakiso bwe yabadde ng'ava ku mukolo ogwategekeddwa amaka ga munnamateeka George Musisi kyayongedde okulaga nti Kyagulanyi Ssentamu akyalina katonda we oluvannyuma lw'abasirikale abaakubye ttiyaggaasi kyokka kigamba okuba nti akabe ka ttiyaggaasi akamukubye ku kugulu era ng'okkana ng'opapajjo bumuyingidde mu ggulu n'addusibwa mu ddwaliro okusobola okufuna obujjanjabi omwogezi w'ekibiina ki National Unity Platform George Ssenyonyi agamba nti abasawo bategeezezza ng'ono bagenda okulongoosebwa okusobola okuggyibwamu opapajjo ayina ebipapajjo bya ttiyaggaasi kanisita eno ebimuli mu mubiri kubanga abasawo batulaze x-ray era ne batugamba nti agenda kwetaaga surgery okuggyamu ebipapajjo bino kyokka ono oluvannyuma yeewuunyiza nnyo alipoota ya poliisi eraga nti Kyagulanyi Ssentamu mu mbeera yakavuvungana eyabaddewo yeeteze bwetezi n'alukaggyako ekiwundu ku kugulu ndabye statement ya poliisi ebagamba nti abadde ayingira emmotoka ye n'aseerera n'agwa kwe kufuna obuvuno obwo niŋŋamba naye kali ne bw'oba oyagala kulimba mu kkongo oyagala kuwuddiisa abantu teekamukko ku bwongo ku lwa lipoota eno okuva mu kitongole ky'amawulire ekya Apex FM nze Julius Omuvunya.